gwa tugamba nawe kenyu nadda yo negwe Dr. Tizo kwa kwa rebeli mpologoma. Kakati ya choli gubaliwa wa samuji kilo mchari ya liyo mnenele. Meri bashabiri. Jari ya landani. Hatebi yombu vyajira. Nivigwao. Masigaza kuzabana. Wadabana wali landani. Dr. Tina ye. Arwao nyubaraba. Nema mkena ya mamukone la basi. Deba na hili mnojogo. Bana. Ngoli tategede. Haya. Kwa nisembu jangu kono katono. Mbujeno sala ina vya gama. Ndito waka vigula techi. Na afuruma angina buma nyingo mnena akuita. Mama angeno kulile bidula. Azeyo kumacha. Kari, ebyo ngabili yao. Rest in peace. Please continue. Father Joseph at Kasambula. Bambi, bambamu sebu vi. Bambamu sebu. Ate kuchiche. Anange, enseno. Enseno. Nae, eyamu seba amukute. Tebele za agenze kutakali kulapa. Ato akayumba ke yazimba kako just akakalio oli akisenzeza agenzo kuvuza chi na mfumite chiso katonda enseno banange aha nange omuchalo onondozo bamukolintia nzina ndili safu dio kulusumi yadde wanoze ndi kola lugambo lwange eri ntege kate kale ngindo kola ngendo kuulira abantu bangane mu ne kulusumu akwagazachi Ya kufumi. Ya gambi. Ya mateo. Anina gende uwe. Na mpwala tuteni. Ya gambi. Bawa no. Netugoba. Ya gambi ya goba yo. Ati nganye. Guri de nganye. Ya gambi ya goba. Ati no mna season nali netute. Ati nali kwa appointment. Ngoza yali asubira mtu. Ate goze. Nenkuma buntu gula. Na yenda uzangenda balaga. Ewi ntu kulusumu. Ya mpala nila. Mmasu kao. Bwe nalete bintu bya muzata nyini ngagamba kwa yali tiya ina video okujja konze president nti kulusumu yali ya nova nafumbirwe yo kulusumu leke to mola kati oyo nati ze jogera byaliwo byabera naira achi yage nanjogera ko abivawe kati ze sinze na byogera era muzata yo kamugambe kati oli ya balotya gauni ku PhD nga nze nkuwere de gate go sasula bino kati awo kulusumu na jamo lutalo Nego maingo gendo gamba muntu. Wewe yalinga tamale minundu wage na gamba mutamale ya ngoba. Abantu ngaba kufumie, ochalumwa. Asirumwa. Katiru ashi tumuleka. Tumuleke. Kari ili ashi ya zewa nuna. Kari. Okay, why? Niko, betu ya kusembia uno, mporogoma. Kakati mporogoma uno gula ba. Emiaka nune majimubuza. Atana tu katuade tu hakugambi danti. Bamulimbirimbire mamje wa Dr. Tina nyigira nya budumulaso ne jemba mtani wa jaji chiwewa abamkole the birthday emaka boba mubuza emeka ne akula bulunyi alimba ya akula bulunyi ne alimba ya gambye abiri mu musanga tiki soboka ya bomwana we beti porogo maya kayimbire emyaka asatu asatu kakati obota ne emyaka abiri mu musanga ate wayimba ngoli mwana muto ngoli ne emyaka abiri mu ebiri kati je emyaka jiba atano Wali mti. Nali mutonga mulaba ayimba. Oi hanna. Ate mulinga abenkana. Ate maybe nze nkula bubi. Sane konyogedde mazima. Ee kituufu. Kati munaye kuba beti mpologoma mulaba. Yazanya ko muba that's life mwatu. Ebya ebony izi. Na tuta chola bakati ada ngobi yoke sibawo nali musome. Nze nali mishinange nali musini ya wano enyenga seminar. Kati kati awogolimbye. Kati Kati labo. Kati Kategori mukirasi. Life matu ya bila wali mukirasi. Nize gani nalimu sini ya wanu. Neka chuchu miombela, chuchu mkulu chibi. Kasigo sigo wegana, sigo wegana. Nize njogenda mazima, kati nawe yogera koko. Neka chuchu kama nama la njigena agamba, kare wabashi kunyiza kankunone. Ate guoso kukuduka yo. Yembobu wani miagamba wagala nyoge na mguwa te wagala kufa. Kakti, era, omwaka kuroku bila urujanga asatu mulu mwogo omunana, mpeze emyaka, ejoje ngino babu ulira. Nenze ne bagambako umuntu wabantu wangi nazali uomu msaba saba. Kati nze sila wachiche mungja gazi. Kati, mchala beti mporogoma, juki la gami ya zanyako omo. Ate nga mkada kira Dr. T, jemala baganira Dr. T yalimu. Ebony zinga producer. Ebony. Iye. Bada bateka teka. Ebintu ya mwani katende. Kati atera. Ono yali muba 7 stage ya imbira. Omanya kwa ya za malobo zaku. Java ni basi sinka neri. Kati ono ati Dr. T agenira na njiva. Gimi na mwani ya ba imbi. Na ya gala basha bile. Oli. Neno wako yira mazi omuntu omukulu nze mga anji nga yara ira we mga anji ikira. Kati tiba ina chikola kugwe na wagambi. Sewe mungu.
Kale, katugeni. Na balonza bako mamwe mumanyi kati yeddako yebasha bile Mary abera bungereza yimkazi wa Dr. T baga mbanno yateka mu kutabula bano eh yateka mu daba keche yezo sente banange kalika green card 5 kana kalala ka mutwalo togena noloza tino yokeke bukeke yakulia kati keke ngeri munda ne sente ngazi banchafo ziliranya keke Ode ka design ka nyumi. Bantu bangandi benya. Tugera kulya che nyanja. Kati banaye atachimanyi Betty Mpologoma ne Feibe nasolo ba Luganda atategira Feibe yo yayimba kati kwata wano otunuleno naye ne mubuddogo kati kwata wano buli wagambo kwata ubitu alingango lyo mchala yayimbida ebitundu biina ebyetaago nebino biina ebyetaago bwatuuka wano nabyo biina ebyetaago abantu mu kivulu bonna abantu baagala ebintu ebyo naye mukyalo oyo yabulira luddawa yobadde kinaawe kati ogenda kuddayo kubiri bye wabadde obuuza ebitundu binaki ebyetaago omukyalo oli yayimba ebyetaago oba namirimu oba ani yayimba era zibannankani tuyogera byabayimbi tubadde ki kati munnaawe Betty Mpologoma ye muto wa Feibe Nassolo Feibe Nassolo ekitegeeza ate yakuze era bannaawe ina omukisa okulaba tebakyakola ennaku zino oyo oba yabulira luttawo naye no mbadde ngamba abantu abayira abantu begendereze kubanga abaso bagamba abantu abalina pressure balina kusooka kuyiwa amazzi ku kigere ku bigere nekagenda ngagambuka naye mbayira kuva waggulu ku mutwe simulete bizibu era nekikira abantu omubinaabira olumu anaba bw'ati nga omubiri gukyali wamu neyiwa ku mutwe omulundi gumu neyeekanga omulundi gumu n'aseerera n'afa nze walayi mugangiranga bakirabe emyaka bagira batyakikola tebatyakikola naye nga tubatadde bannaye tusima tetuna kyakubaamu nga batere mbalaka ebyammwe bitambule wetumaliza ntugenda mutukyogereko Serugajja atuwulye kiki ekigenda maaso Afghanistan story ki ebyo baluddewo okutuuka bali abanankani mumalinze nnyo nze sirinze singa batuyanda ne bakomya mukubo ne babagema bulungi ne mutabalabako mbubataba bagenze Nairobi ne basajjere banyiga nnyo kale Jimmy Lima producer Javez akoze kwa kamera ate
Nicholas Muhanuzi ali mu control room social media nakatinda Gladys yakoze utwagaza weekend ya singa yenze oembwa namala ne Joseph Atsaguyo mukulembeze wa president wa good morning Seguiu, mas...